Omuntu omu bwe yakonkonye ku mulyango gw'ekisenge kyange mu kiro neekanze. Ani oyo? Nabuuzizza mu kutya okw'ekitalo. Nze omutume wa Katonda bwe yannyanukudde. Yayongeddeko nti ke kaseera osisinkana oyo akuntumye. Okutya n'okutitiba nabya neeyongedde. Gattako olutuuyo olwanzise okubuna omubiri gwange gwonna. Nkumanyi ggwe malayika w'okufa, bambi ndeka nzekka, genda nviira. Nayanzeyanze n'endaajanira n'ab'omu nju yange obutamuganya kuntuukako. Namugambye nti siri mwetegefu kusisinkana mukama we amunsindikidde, era ne mmubuuza oba ng'anadda ku nsi okulabirira ab'omu maka gange we siri. Namusabyeyo omukisa nsooke ntereeza ebyo ebyampabako n'okukuza obwana bwange obutannasuumuuka mu yadde. N'ebyo byonna okukonkona kwasigadde kugenda mu maaso. Omwoyo gwo gwetaagibwa gye nvudde. Siri wano lwa kwagala, bw'atyo bwe yantegeezezza. Nzikiriza nnyingire, yansabye, era nga bwe nnyingira situka va ku kitanda kyo. Singa toŋŋanya mu mirembe, ŋŋenda kuwaguza nkuggukeko nga munyazi. Olwo nabadde nabagalidde dda ekitala kyange ayingire waakiri butwefuke aleme kuntwala nga simaze kwerwanako. Komala n'owaguza mu luggi lwange nkusse bwe namutiisatiisizza. Ŋŋenda kutemako omutwe nguweereze mukama we akusindise. Nga sinnabimala na mukamwa, malayika w'okufa yambadde mu maaso. Leka kutengejjera busa, teri malayika efa. Wummuza ekitala wansi nga n'okuwejjawejja mpejjawejja nannyogoze n'ekitala kyange mu ngalo. Naye ng'obugambo obutonotono bukyenyigiriza mu kamwa kange nti nja kutta, nja kutta. Yo njagaza ki abalala kye batayinza kukuwa? Yasesema gye mu lukufu nga mazima ku bwenyi bwe sirabako yadde ekisa kyayinza okunjirira. Nagize ne ndowooza ku mukama wantumizza, ate ye obusungu bw'anantunuuliza n'okuba nga nsoose kuwalira okugenda n'okwegeza mu malayika y'okugitta. Ŋŋenda kusikamu omwoyo gwo awatali bulumi bwonna. Malayika bwe yaŋŋambye, leka kutya, kubanga gye nkutwala ye wali ekifo kyo ekyateekateekebwa nga n'ensi tennatondebwa. Nkutwala wali essanyu ery'olubeerera gy'otaliddamu kutegana nate. Gwe nsejjudde obukyayi tekutamye, n'ambuuza amabanja g'olina, ebirooto by'ogoba ebitatuukirira, n'okkolerera ng'empeera entono tobikooye. Byonna bakira mbivungisa mu bwongo bwange nkole okusalawo, naye era munda muli nga waliyo eddoboozi eriŋŋamba nti toli mwetegefu. Jjukira nze siva ku biragiro bya mukama wange, so nga ate okufa kwa buli omu. Buli gwe weeraliikirira okuleka ku nsi kuno, lunaku lumu nkusuubiza ojja kundaba nga mmutambuza okumukutuusaako mu kifo gye nkutwala, kubanga nayo eriyo ababo bangi nga nabo nabasuubiza olunaku luno lwe ndibakutuusaako. Saagala kubayiwayo. Amaziga gampiseemu era entegetege ne zinfamba. Natudde wansi nga mazima ndabira ddala ensi mwe neeyagalidde emyaka etandika okwezingako ng'omukeeka, ate mu bwangu obw'ekitalo. Nasembyayo okuwulira ddoboozi ly'oyo ankimye nga ŋŋamba nti nkitegeera oli mu kutya. Zibiriza maaso go weerabira ensi eno. Amaziga go n'okwejjusa bizze kikeerezi.